Hafu London. Olwa lero tufunya abantu abapya abagala okwegatta ku Dogo Nation. Bale samanya gabwe tugakozese. Tugatume embwa. Era bagenda kutunyonyola bebaani. Kakati temba mmanya kimwega seko kikambwe. Wano tewali muzannyo. Mukitegedde? Kibooka evugira ddala wano. Bakuyitani. Amanya nze Charles Peter Mayembe. We Mayembe. Charles Peter Mayembe. Oja kukiwulira. Wanato muzannyo tewali. Bwe bakuyitani. Naye. Amanya bampita Kagabo. Yekwa Kagabo. Bampita Kagabo. Abu soko gwe wansi. Mwina nyo muzannyo. Bakuyitani Abedi. Yee banani. Yegwa Abedi. Mwina kabiri tu wano. Gweta gakocha kocha, gweta gakocha bocha male. Yabo. Obe linya lyondi zire. Mazima. Ete mtamumanya, amanya gamugagenda tumi bwembwa. Dogo Nation. Bajia chiulia. Dogo Nation. Bajia chiulia.